Mrs. Betty Mutebile, mukazi wa mugenzi Emmanuel Tumusiime Mutebile, yabadde governor wa Bank of Uganda, asaba government ibalike mu nyumba ya government jibabiramu, uleso ngatibaina wakulaga. Betty Mutebile, asaba government ibalike mu nyumba ya government jibabiramu, oluvanyuma lwa bawe okufa. Era kino kiteeso ne mu parliament kyatuuse ne bannayuganda benjawulo bavudde ne bawaayo opinion zaabwe. The Buzz UG, tukugamba subscribinga onyige ne kukadeka notification osobole okuba ngaofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mrs. Betty Mutebile, mukazi w'omugenzi Emmanuel Tumusiime Mutebile, asaba gavumenti ebaleke mu nyumba ya gavumenti gye babeeramu oluvannyuma lwa bbaawe okufa eyabadde gavana wa Bank of Uganda. Ono esonga lwaki agamba nti asaba gavumenti baleke, agamba nti singa gavumenti ebajja mu nyumba eyo baba tebalina walala wakulaga. Nga bwekimanyi nti bw'oba okolera gavumenti ng'oli w'amaanyi bakuwa enyumba, waliwo enyumba gavumenti zezimba nga z'abakozi baayo, bagikuwa ogiberemu n'etebera iyo ya luberera, era bw'oba ovudde mu kifo ekyo omuntu omulala addamu. So esawa zino ekiriwo, kino ekiteeso kituse mu paalamenti. Deputy Speaker Anita Among ye agamba nti government enyumba eno ejigabire famire y'omugenzi Emmanuel Tumusiime oluvannyuma lwa mukazi w'omugenzi okuvaina agamba nti tebalina wakulaga singa government bajja mu nyumba eno. Deputy Speaker agamba nti Emmanuel Tumusiime akoledde government bingi ebirungi bingi, ate abadde musajja nga mwesimu, nga ali honest. Abamu kuba member ba parliament bachi supportinga, wabula abala tebachi supportinga. Niba na Uganda bala baga manti umusaji ono akoledde government almost emyaka abiri, nga buli mwezi ba musasula omusaala ogutaka wasi wabukadde 50. So bwe muva ine mugamba nti taina nyumba, nti government ate property ya government tujigabire familia ye ng'ono abadde asasulibwa omusaala, kiba tekijja. Apa mbaga manti no, kiteso kye mulese ate kijja. Familia y'omugenzi tetugenda jigabira property ya government. Wabula abalala bagamba nti government ezimbire familia y'omugenzi enyumba. Abamu bagamba nti bwetuba tetugenda kuwa familia y'omugenzi ene nyumba gye babadde baberamu, tubazimbire enyumba. Wabula abamu bakyawakanya kiteeso ekyo, abamu bagamba nti omusajja badde afuna omusaala. So tetula basonga lwaki ate government mugiteeka ku pressure nga mugamba nti famire y'omugenzi bagizimbire nyumba, olwensonga nti taina nyumba gye yali azimbi mu Kampala, abadde tainaamu maka. Ekabale aina ya maka, naye wano mu kibuga Kampala abadde tiyazimba. So omukazi agamba nti yesonga lwaki asabye government ebalekere nyumba ya government gye babadde baberamu. So ne Prime Minister Robin Nabanja yasabye parliament n'abasaba bamuwa kadde asobola okubanga atula ne cabinet balabe ekyokkola. So ekyo kye kiriwo, naye omukazi w'omugenzi agamba nti banaye tusaba gavumenti temutukasuka wabweru, singa mutukasuka wabweru tetulina wakudda, olw'ensonga gavana taina nyumba gye yali azimbye mu kibuga Kampala. The Buzz UG, kwetukyali okulaba nti tukuupdatinga kusonga ez'enjawulo mu entertainment, current events ne sports.